Mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twagala okwebaza Katonda olwa ekiseera kino Katonda kyakuwadde ekya saaviisi yaffe esooka. Mukama yeebazibwe nnyo olw'abantu mwenna abatuwuliriza n'abatulaba okuva mu bitundu. Olwaleero njagala kwogera ku obukyamu bwaffe. Obukyamu njagala okwogerako. Waliwo ekyawandiikibwa kiri mu Baruumi essuula 7 olunyiriri lwa 24. Kigamba nti, "What a wretched man I am. Who will rescue me from this body that is subject to death?" Ekyawandiikibwa kino kinnyonnyola ebintu bibiri. Kya nnaku tukisomye mu Luganda. Ate Bayibuli y'Oluganda. Bayibuli y'Oluganda egamba, singa twetuyina Bayibuli y'Oluganda era tugiyina, leka tukisome mu Luzungu bwe tusobola. Kigamba nti, "Wretched man that I am, who will deliver me from this body of death." Ekyawandiikibwa kino kyogera ku bintu bibiri. Kyogera ku mbeera y'omuntu n'ekyogera ne waali. Embeera y'omuntu ekyawandiikibwa kino kigamba nsonyiweko, kigamba nti ali wretched. Bwe kyogera waali kigamba mbu ali mu mubiri ogw'okufa. Ye yennyini mukyamu, ali mu bukyamu. Ekyo kyekyogera kati njagala kwogera ku bukyamu bwaffe. Nze saagalira ddala bintu bikyamu. N'olw'ensonga eyo nze kennyini seeyagala, kubanga nze omu ku bintu ebikyamu bye saagala. Nze gwe mulaba wano sikkaanya nange emirundi egimu, kubanga nkolera ddala ebintu ebikyamu bye sikkaanya nabyo ng'ate nze mbikola. Otegedde? So naye munda mu nze saagala bintu bikyamu. Kati ekintu ekikyamu ekisooka kye saagalira ddala ye nze. Naye okumanya ndi mukyamu mmala ebbanga ddene, nkozesa amaanyi mangi, nkozesa n'ebintu byange ne ssente zange okukakasa nti nkakasa banneetoolodde nti siri mukyamu. Era ako ke kabonero akenkukunala akalaga obukyamu bwange
okulwananga buli kaseera okukakasanga bw'otali mukyamu okukakasanga bw'esiri mukyamu mubukyamu bwange okugamba okulwanirira obukyamu mu kifo ky'okugezaako okubugonjoola ly'eddala ly'obukyamu bwaffe erisingayo okubwatuukiriza abaganda balina olugero luli awo lwa kisaazisaazi lugamba mbu ow'empaka akunama emirundi ebiri oyo filosofe w'amaanyi ow'empaka akunama emirundi emeka ebiri bamugamba nti gundi okunamye nagamba nze noddamu nawenuukiriza nagamba nkunamyewo ogwo ne guba gwakubiri obukyamu bwaffe buli awo okulwananga buli kaseera okukakasa abantu tetuli bakyamu kakasaanetulibakyamu obukyamu bwaffe obusooka buli awo kakati olunyino kyevuga nti wretched man that I am now ekigambo ekyoluyonaani kyebavunula wretched olwaleero njagala abantu bakitegeere kubanga ekyoluzungu wretched kyokka kyamaanyi ekyoluganda baletwali walina bayibuli ya luganda awo nti oba ogiina kifunuliza kati simanyi baluganda ebavuma naye njagala nyo abantu bategeere endowooza kubanga ebigambo ebigambo mumotoka za ndowooza ebigambo bitambuza ndowooza buli wootategeera kigambo oyinza obutafuna ndowooza era bisabika bisabika bya ndowooza kyekigambo kituufu webale nyo ebigambo bisabika bya ndowooza kati buli wootategeera kisabika kino n'amakoona gekiweta naki toyinza kutegeera kubanga bw'olaba amakoona ekisabika gye kyawese then otegeera nti kyekisabise kirina ago amakoona akati ebigambo bisabika bya ndowooza kubanga oli bw'aba yasabise mupiira ekisabika tekibeera kyekulungirivu kibaamu ensonda tekibaamu naye oli bw'aba yasabise ejjinja eri ensonda ennyingi era ekisabika kigenda nga ku buli nsonda ya jjinja kiweta kifaanane nga yo kakati bigambo bikulu nnyo essula musanvu olunyi lwa 24 kigamba so kikulu nnyo wanono bayibuli z'oluganda twazigoberawo ddala ekintu ekyo si kirungi tuteekwa okujjanga ne bayibuli z'oluganda nooza twetaaga tukoleyo aba bayibo house beetaaga bakoleyo bayibuli emu ng'erina oluzungu ng'erina n'oluganda nina hard copy yayo sigimanyi ngirina ya Bible Society yenkana etya obunene ngeya kisosonkole tekubanga Bible eyo nkulu nnyo yeekisosonkole kole Bible nga ntono ng'erimu ebintu ebyo weri that's good nja kuginoonya so Bible y'Oluganda ebuzi nekuba simu temugiri nze ngirina ku simu naye ate simu yange gye ndi codings ngifuna naye nonya musanvu abiri munya nti obuzibu bwerina abiri munya ye olimu genesis olinalebereberye kale kakati ekigambo wretched
Ekigambo ky'Oluyonaani kye kivuunula. Si kigambo. Mbeera. Embeera eyo eggumba lino ery'omukono gwo likutuka. Kakati bwe likutuka n'otafuna bujjanjabi, kati omubiri gwo ne gwejjanjaba, kati eggumba nga bwe lyamenyeka bwe liti bwe lyasigalayo eriyungira, kakati neri omubiri ne gutandika okuzimba ku bumenyefu bw'eggumba eryo. Kati omukono ogwali bwe guti wali we lyamenyeka egguma ne lifuluma omubiri ne guzimbawo. Kati eryali likuluma ne lirekerawo kuluma, enkula yaalyo nga bwe lyali lyakula n'ebula, enkula eno endala n'eba enkula y'omukono empya. Ako mu Luganda tetuyinza kugamba nti kakyama mamira, tekaba tekakyami mamira, kakyami mamenyefu. Kati okwo si kukyama mamira, okwo kukyama buzibu. Kakati ekyo ne kifuuka nnomo. Kati abantu njagala bategere Pawulo ky'ategeeza mu Baruumi essuula 7 olwabiri mu ennya, mwe kye muvunula Wretched. Kwogera ku bukyamu obutuufu obutaluma anti tebuluma era tebulabika nga bukyamu, twogera ku bukyamu obukola. Ekyo kyetwogerako Wretched. Kakati eryeggumba eryafuuka n'eryamenyeka bumenyesi, kakati n'abaana abazaalibwa bazaalibwa mu ogwo obumenyefu. Oluganda egamba ki? Nze nga ndi muntu munaku, ani alindokola mu mubiri? Oluganda kyamulema. Wakiriko w'oluzungu, w'oluzungu ye yagezaako. Oluganda ayina kutubuulira ennaku ntuukiri kyonnyonnyodde mu ngovu otakabana okunnyonnyola amakulu. Nga ndi muntu ateredde mu bukyamu, atereredde mu bukyamu. Kakati kyekyo n'otebenkera ekigambo mu bukyamu. Ennyama eyo ezimba mu fracture y'eggumba kalas, abazungu bagiyita kalas. Mwene mude ku kigambo ekibaganda waza nti kalasi, tikatoyo kalasi, kati ffe tuli kalasi. Ezimba mu fracture y'eggumba n'efuuka nyamagumba, n'ekola nyamagumba, n'ekola olwawo lw'eggumba, naye nga obukyamu buli busigaddeyo naye kati bufuuse ennomo. The normal abnormal.
obukyamu obutuufu. Pawulo kati embeera y'omuntu. Kakati omuntu oyo ow'obukyamu obutuufu the normal abnormal ali mu mubiri gwa kufa. Ekyakubiri. Kati awo waali. Ali mu bukyamu obulala obw'okufa. Kakati ensonga kitugamba abantu nti tulokoka lwa kisa kuyita n'okukkiriza kwokka. Ekyo mpozi zesooka ekiyiseewo. Ensonga lwaki tukibagamba lwa nsonga nti ono ye muntu ayagala okukwata amateeka. Oredi mukyamu. Kati anaakwata ki? Weebale nnyo. Kati buli muntu yenna alina aliyo ng'ayagala okukwata amateeka. Ateekwa okusooka okutegeera nti omuntu nga tannakwata amateeka alina okusooka okukolifayinga ng'agwanira okugakwata. Kubanga ono gwe twogeddeko wano mu nkula ye mumenyi wa mumenyefu otyo. Kati omuntu omumenyefu tayinza kukwata mateeka. Ono gwe twogerako mulwadde kambabuuza ekibuuzo abali bameka kummwe ababeera abalwadde ne mugenda ku mirimu mukole. Tewali n'omu. Si bwe kiri? Kakati mu nsi muno mulimu abantu abagamba nti omuntu omukyamu bw'ati asobola okukwata etteeka. Buli muntu yenna gw'olaba eyeebambalika kukwata etteeka lya Katonda. Alituukiriza Katonda asinziireko okumusonyiwa. Aba amaze okulangirira nti ye si mumenyefu era si mulwadde tali lwekedi. Akolifayinga. Kakati ate omuntu akolifayinga okukwata amateeka teyeetaaga kisa. N'olwekyo toyinza kukwata tteeka ne weenenya. Basajja mmwe ne bakyala mmwe temuntegedde kankiddemu. Buli muntu yenna agamba nti agenda kukwata amateeka ga Katonda. Ekisooka atugambye nti akolifayinga n'olwekyo si mumenyefu. Just yakoze ensobi agenda gitereeza. Omuwulidde waawo? Naye ono gwe twogeddeko wa Bayibuli yensobi. Teyakoze ensobi, ye yensobi. Awo tutegereganye obulungi? Otyo. Kakati oli agenda okukwata amateeka kiki n'ekirala. Omuntu yenna akwata amateeka teyeenenya. Takkirizibwa kwenenya. Awo temunnategeerawo njala kusimbawo ekigere. Omuntu yenna agamba nti ngenda kukwata amateeka ekkumi takkirizibwa kwenenya. Nedda ayina kukwata amateeka. Kubanga bwe tukiteeka ne mu Luganda. Yeenenya. Kitegeeza ayina ensobi ezo okukola. Ekyaha. Era aleme. Weenenya, you blame yourself. Kubanga bw'omenya etteeka tuli fenna. Teweenenya kumenya tteeka liba limenyese. Etteeka erimenyeddwa liba tekyasobola kukwatibwa. Naye etteeka likuwa omukisa okwenenya. Kino kyo kiwulidde kino. Etteeka erimenyeddwa liba etteeka liringa ekirawuli eky'eggiraasi. Bw'olimenya okwata ddala. Kati ekibuuzo kyo Tom ky'obuuza kye twagambye nga tutandika. Tewaliiwo akwata amateeka yeenenya. Ekirawuli tebakitunga. Anti ate otunga otya ekirawuli? Etteeka kirawuli. Wali oddeko amateeka nti amateeka ndabirwamu. Kye bagamba. Ate mbala temutuuka atutuuseewo. Amateeka giraasi. Ku kkumi oyo nalyo wali omenye. Eryo liveeko. Mpaka lw'olifa kuba limenyese. Abantu balina omukisa okukwata amateeka. Oyo mulabe oyo. Kati bo baba baagala bo balina kyoyisa okukwata amateeka. Oyo mwana alina emyaka emikulu. Ebiri. Otyo kati oyo ow'ebiri alina omukisa okukwata amateeka. Ow'omukaaga alina omukisa okukwata amateeka. Kasita ategeera nti okubba kibi.
n'amala agenda n'akwata mu sukaali nga tamusabye, oyo taliddamu kukwata tteeka lya tubbanga. Eyo tuligendayo naye njagadde abantu basooke bategeere obukyamu bwaffe ne standard yeriwo. Kati mutegedde nti ffe kennyininyini tuli nsobi, kati ate tuli mu nsi ensobu. Ndowooza Oluganda omwezi siri Muganda. Ensobi ziri mu nsi ensobu. A wretched man in the body of death. Kakati ekizibu ekiri mu eno ensi njagala okukinnyonnyola mikwano gyange nange na mwendi kyekino nti omuntu w'omulema ng'ayina okugula okulema bw'ayimirira mu nguudo z'e Kampala ez'ebinnya agamba banne nti si mulema kubanga okugula okulamu kuli mu kinnya kwenkanankana n'okulema. Ekyo mukitegedde? Abantu abasobu oba abantu nga nsobi bo bennyini bwe babeera mu nsi nga nsobu bo okubeera ensobi kirekerawo okulabika. Bali mu nsobi therefore ensobi yaabwe tesobola okugula okumu kukulinnyegundinaye afunye ekinnya ekimubalansinga kati n'abeera ng'ayina amagulu ag'enkanankana naye ng'ekimuyambyeko nsi nsobu. Ekyo tuwulidde? Kakati ate n'abantu abakola ebituufu mu nsi ensobu basobu bafuuka ensobi. Kakati mu mwenna muvuga emmotoka tuli ffenna tolina mikisa mingi okukutomera bw'ovuga ebituufu mu nguudo z'e Kampala. Bw'oba ovuga bituufu mu nguudo z'e Kampala oyina emikisa mingi okutomerwa. Okitegedde? Na lwaki? Kubanga ovugira ekituufu mu nguudo ensobu. Banange waliwo omuntu ategeera kye tugamba. Njagala kuzza ekyo mu mirimu wange gye nkolera. Bw'obeera ne payipu ng'eteekwa kuba ntereevu, ng'ogiteekako ruula ekulaga nti ntereevu, naye nga payipu y'ogenda kugikozesa kuyisaamu pulasitiki, pulasitiki y'atwale okukula kw'eyo payipu. Naye payipu eyo neebanga kati ekifo ky'okubeera entereevu yawetebwa bweti nga yakola ennukuta kya, ekyo kitegeeza nti pulasitiki gw'oyisaamu tasobola kulaba bukyamu bwe ng'ayisemu eyo payipu kubanga atwala foomu ya payipu. Kati mu nsi ensobu abantu abalimu tebasobola kubeera batereevu era tebasobola kulaba nsobi ya busobu bwabwe kubanga mwe bawangalira mwe bali wasobu. Abantu abatuufu mu nsi ensobu ensi eyina engeri gy'ebaweta ne babeera basobu ne bagifaanana naye bwe bagezaako ne bawalira tuli ffenna ensi ensobu the body of death ebatta. Kati wabadde oŋŋamba nti oyina abaana 20 abaana 23
bayina okuddamu olupapula olusoma luno olusembayo balyoke batikkirwe. Olusoma lwatandika mu January ne lukomekkereza mu Gwokuna. Mu Gwokutaano balina kukola bigezo. Kuba kwa 23 omu yabadde asoma asomye emirundi 10 ku 14 jetubadde tulina okusoma. Asomye? Asomye. Abasigadde tebasomye. Tebaze. Bandi awo. Nga bagwa. Bandi awo. Obulabaddamu ludde. Bandi awo nga baguse. Obaze ddi? Abaze bulayo sabiti bbiri. Mukole ekibuuzo. Oboli awo nga 23 bonna baguse. Nga baguse. Otyo? Batandise okusasula mu university kuba si university si yange. Batandise okusasula ebisale batuula olupapula lwe bagwa. Tebamayita. Tebamayita nti ba. Tugenda bagezesa mu kimu bye mutasomye bye mutayiziriwo bye tugenda. Kuba tugezesa mu ebyo bye tuyise mu bye tuyise bye tusomye. Mwabadde temusoma. Mugenda kugezesebwa ku ki? Abaana ne babadde batandise okutegeka ab'emmundu. Ofe. Kubanga ogenda kubalemesa okutikkirwa. Era munnange paka omu ku musomesa nga Peter. Kitugenda okukola leka abaana abo 23 bonna bajje bakole bayina okuyita. Awulidde? Kakati gwe wabadde okola ekintu ekituufu mu nsi enkyamu gwe ng'oyina kufa. Body of death. Barumi mutegede. Temuna mutegera. Tuli mu body of death. Oli mu body of death. Oli mukola mu bintu ebikola mu body of life. Oli mukola bintu ebikola mu body of life kati goyi nakufa. Kati nyuti. Okifane okifanye kati kifunye. Aha. Body of death. Si body mu body wa. Ne wano na body. Yesu yagamba omusajja. Yali omwesigwa mu Luka 16. Namugamba nti bw'oba ng'oli muwanika wa mukamaawo omuli w'enguzi nga gwe okola bintu bituufu oli musiru. Nagati kakakuwa kankunyumiza omuwanika omu. Yalina mukamaawe. Sajja musimala banga. Byali anyumya. Yesu yennyini kyeyali anyumya ng'abategeeza nti mmwe temuli nga baana ba mulembe guno. Musibala banga. Bino bye tuyogera nga abasajja ba ETC baalaluka. Ewulidde. Luka 16. Olunyiriri lugamba nti awo n'agamba abayigirizwa be nti waliwo omusajja omugagga yalina omuwanika ne bamuleetera emisango nga bagamba nti omuwanika ono yali ayonoona ebyobugagga bye. N'ayita omusajja oyo n'amugamba nti ki kino kye mpulira ku ggwe? Ndeetera ebitabo tubaliire bulungi ebitabo bye tulabe bwe bifaanana. Kwa kiba kiteri kyo tojja kubeera muwanika wange singa nnaasanga nga bye bagamba bituufu. Nsoma mu Bayibuli ya Luzungu ezaa okuvuunula. Tuli ffenna. Luka 16 bannanga baagala okwesomera. Tyo? Olwokuna. Omuwanika ne yeebuuza. He said to himself, what shall I do since my master is taking the stewardship away from me? Yeebuulirira yennyini. N'agamba nti, I am not strong enough to dig. And I am not ashamed, and I am ashamed to beg. Sina maanyi gadda mu kyalo kulima. Ndoza okudda mu kyalo kwatandika. Sife tukutandise. Abantu baatandika dda nga batya okudda mu kyalo kukiddima. N'agamba nti sisobola kusigala mu Kampala nga nsabiriza. Nina osigaza omulimu gwange. Omuwani katika tusooka tupozinge. Omuwani kabe bali bamwogerako tibyali bituufu. Okusinziira ku kwebuuza kwali mu kwekolako. Byali bituufu. Nakati nakola ntya nagala toke fine. Kakati nsazeewo, I have decided to do so that people may receive me into their whole houses when I am put out of the stewardship. Kati omuwani kategedde nti omulimu guno gugenda okusinziira ku bitabo, books of accounts. Naye alina okuteeka gy'alaga. Agenda kutegeka ye atya? Katuwulire bw'ategekayo. So summoning his master's debtors
natandika okuyita abantu mukama we babanja omu kuomu namubuuza nti owa mukama wange akubanja mmeka tuli fenna yasooka namugamba nti amanja kikumi namugamba nti kwata ebbaluwa ekubanja empya kati obanjibwa ataano tuli fenna kati ataano ogenda okusonya endowooza nange ojja kunda omusajja n'agenda ng'akola bw'ati abinyumya ono katonda yabitunyumiza mumpuliriza katonda yabinyumya n'agenda ng'akola bw'atyo n'akola bw'atyo kati take your bill right ogambye luka meka luka kumi na mukaaga olw'omunaana lugamba nti oluvannyuma boosi yali alowooza nti abantu bangi tebasasula yagenda okulanga abantu basasula mumpuliriza nagenda okulanga abantu basasula kati the master commended the dishonest steward wulira the master commended the dishonest steward boosi nayozaayoza omukozi wonfenaga okola no okola bale nga tiasaya tebasasula ndeka ddala basasula webale kukola otegedde ekyo si kyennoonya nyina kyennoonya kyava agamba for his shrewdness for the kati kyavaga kati ono yesu yayogera for the sons of this world are more shrewd in dealing with their own generation than the sons of light kati katonda munyivu kuffe abakristaayo n'abakkiriza tetumanyi kudiiringa na generation yaffe nze ngenda kubeera ku mazima sigenda kubawa kibuuzo temujja kuyita abaana bajja kukutta musomesa omukristaayo omwana ajja kukutta ng'omulemesa okutikkirwa mu kubanga okola kituufu katonda yennyini agambye nti gwe kikusse ajja kugenda mu ggulu toti toti ojja kugenda mu ggulu naye ajjaga nti gwe kikusizza tomanyi kudiringa na generation yo jangu mbulamu obutaggwawo yovaayo musiru gwe totuukana na generation mutegedde bulungi obutamanya kudiringa na bukyamu bw'olimu kyabulabe nnyo eri omukristaayo oluzungu luluno the sons of light do not know how to deal with their generation for the people of this world are more shrewd in dealing with their own kind and I tell you make friends for yourselves by the means of unrighteousness mammon ono katonda yayogera naye kakati gwe ssebo oyimiridde mu mulyango gwa banno temujja kubba ssente za gavumenti sisobola kukola kintu ng'ekyo ngenda kuyimirirawo ku lwa gavumenti tojja kuyimirirawo ojja kufa ky'oba okola mulokole wandiika ebbaluwa erizayininga bwebato bwe badiiringa n'obukyamu toyimirira mu maaso ga bukyamu kubuwakanya gwe vaawo bakole obukyamu bwabwe mukulu wange yalina omulimu ng'akola supervision biroole ebisomba amayinja agaokukola cement kati nanyini kampani yateekawo provision ey'amafuta agagenda okubbibwa otyo kati mukulu wange tayagala badriver babbe mafuta gano otyo abalemesa naye nagikitongole yamanya nti bano bagenda okozesa bajja kubba n'ateekawo ge banabbanga otyo kati mukama we n'abiwulira emirimu giyimiridde n'amuyita kiki olugendo lwa lita bibiri bano naye bano bakozesa bibiri mu ataano ate nze olugendo nalupima nze njagala ebintu bibeere butereevu olugendo lwa lita bibiri lwaki baga nti lita bibiri mu ataano ataano bagalagala naye nga mukama we yali ataddewo provision y'okubbibwa kwa lita nga nsanvu kati bano batwalako ataano babbi begendereza baagala okukuma we babbira abiri n'amuwa transfer wayitawo emyezi mitono n'amuwumuza ku mulimu
oteekwa okutegeera nti gwe kennyini nnyini oli mukyamu. Omanyi abantu abalokole tulina embeera ey'okwefuula abantu abaagudde okuva mu ggulu nga ffe tulinga abatalina bukyamu, ne tubeera beesigwa nnyo mu butabba tuli ffenna, wadde nga tukola olugambo ne tugenda tugamba Mukama nti olugambo tolwenkanankana na kubba, ate nga si kituufu olugambo lwenkanankana n'okubba. Anti byakweraga olunyiruga nti fubanga okweraganga naye toli. Olunyiru agambye dda oli nsobi wretched man. Bino byo okweraganga bya ddiini, ekigambo ky'eddiini mu Luyonaani bakiyita threskia, kitegeeza outward show. Naye nga ddala ddala gwe otuukiridde mulokole, otuukiridde okakasa, otuukiridde totuukiridde. Kakati yiga okukola mu bukyamu n'okukolera mu bukyamu, oleme kutta buweereza. Bw'onoofa mulokole ojja kgenda mu ggulu, naye Katonda munyiivu. Agambye nti abaana b'emisota bamanyi okukolagana n'omulembe gwabwe okusinga abaana b'ekitangaala. Abaana b'ekitangaala twetaagayo semina, tubeera tutya mu bukyamu ne tukoleramu nga tetukoze bukyamu. Ekyo kitegedde? Kakati ndowooza nti ekyo kikulu. Tuli ffenna? Kampuuzike ne kimu. Nze nze omu ku bantu abalemeddwa ebintu eby'obufumbo atatya kweyogerako. Ensonga ziri ssatu ezinnemesezza. Esooka, nze kennyini ndi mukyamu. Saagala kwogera ku bakyala benjawukanye nabo. Nabo bali eyogerako obutuufu bwabwe n'obukyamu bwabwe. Nze njagala kutandikira ku nze. Nze ndi muki? Nze ndi mukyamu. Ensonga ey'okubiri, abakazi mbaagala nnyo, mbalaga nnyo laavu. Nnyina mukulu wange bamuyita Tom, ne wano waali sijja kumwogera kwa yanga ekizibu kyo ng'oli wa laavu. Ggwe munnange engeri gy'oli owa laavu bw'atyo bwanjireegerera Tom. Julie, ekyo kyendi nze ndi wa laavu. Gw'okimanyi nti kikyamu okwagala mukazi w'ennyo. Gw'osobola okiyisa mu kamwa nti tuli mu nsi ng'okwagala ennyo kikyamu. Mwagale naye okumulaga omwagala nnyo ebuzibu. Tolaba olaba ensi mwe tuli. Juzi omukyala w'omusambi w'omupiira gwe bayita Kaka namusheyalinga ku gurupu yanoba, ne bamuuza nti lwaki wanobe wa Kaka, n'agamba nti Kaka yali musajja mulungi nnyo nammwe ekiyitiridde, musajja yali alimba. Okubeera omulungi bingi tunaisi mu nsi eno kikyamu. Naye abantu bameka abakimanyi? Nange kennyini asomesa mbadde sikimanyi. Nze mbadde sikimanyi nti okwagala omukazi ennyo kikyamu. Adeji yabangereza nti this is too good to be true. Eyogera ku bukyamu mwe tuli nti toteekwa kukolera mu bintu too good. Gw'okimanyi tuli mu nsi enkya, board of death. Tuli mu nsi enkyamu nti okubeera too nice n'okubeera too loving kikyamu. In fact, ne kattu ne wetukajjako. Okubeera loving. Agonyize. Gonyize. Sibu. Ani kati muka ati love tujijewo. Nedda. Nedda. Yentufu. Iye. Nanti obutufu bukyamu. Ka nedda. Nedda. Okubeera. Nze mwanyi nazi. Bamuyita Mutesu wa Juliet. Tulife mwenye na zedara. Yanga hati nkubuli de mwenye na zechi kule mesa. Abakazi. Abakazi oba wembe janyo. Oba wembe janyo na ganzi tuondaba. Nze bawa mitabera nga nchinyo mbulikasela sija wane kabila biyankozi. Olaba mvayo. Omukazi tomu wembe janyo. Tomu ye njina vatu gamba. Nti omukazi ya gamba ba musoga. Tulife na. Nti nze buota nkuba msika kasanti nungia gara. Kakati mwabasu mwumuga nti omukazi yetaga counseling.
bwoba oli kumpi ne counseling omukazi mutwale ku counseling kuli fena bamujjemu ekintu ekyo naye bwoba toli kumpi na counseling tukusaba amagezi gakujjira okuba omukazi kuba omukazi muwemu oluyi temuntegedde basajjamu mu Uganda wano waliwo abantu abagenda mu bikolwa eby'ekisenge nga beesibye enjegere ne basooka beebabika kibooko tembalabangako beebabika kibooko obulumi obwo wakokokwa banga nga bakubanga Yesu wakokokwa mwanyumirwa nyongera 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 mulabe engeri gye tuli abakyamu mulabe engeri gye tuli abakyamu nti buli womu wabika kibooko Wewo! Habala mba mbeba seko nga beta kakutuga. No mutuga, ntuga, ntuga, ntuga. Habala bewe taneba bela ngomu pira. Uina lio kamu venyuma. Na hingo, yenena mbwea ambia atareza. Ngaringu wa aso nyolaji. Olo ya nyumiruwa. Obuchamu wafe mubudaba. Mula babu wadde wafe, wretched man that I am. Barumi kyagambe sura musanvu basebo ne banyabo. Wana ugambye. Ati omwo mpitira bwerezi. Bwatu tikwe twagwa. Abasajja basebe emigwa nabera nga agendo vaga. Uliye kyayagala. Ulira. Mbuton sasira, obo nzitanzira. Obo nzitanzita. Abantu bagenda mu bbala bakola n'engoma tufugenda kunywa omwenge mpaka kukola ki? Kuwulira bubi. Okuwulira obubi ekyo lyessanyu. Omuntu anywa enjagala nga njagala kuvaako. Kati bw'avaako nga takyategeraga. Gego, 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 ogalaba mwana. N'alukingirayo. Wekima n'omukwa kunaga eggulo twakikubye. Okakasa mwakikubye bakyabakubye. Obwo bwe bukyamu bwaffe. Basebo ne banyabo twagwa. Tuteekwa okuyiga okubeera mu bukyamu. Gw'okimanyi gavumenti eno eremesa abakulembeze abategeera abandigasizza ebitundu byabwe kubanga tebalina senior six. Neewa abakyamu abalina senior six. Gusuru kiteebereza nti paramenti ya Uganda ekola emirimu ena. Ogusinga obukulu gwa legislation okola amateeka. Omuntu okugenda okola etteeka ateeka okuba nga ategedde sekita gy'agenda okukolera etteeka. Kati paramenti ediringa n'ebyobulamu, n'ediringa n'ebyenzikiriza, n'ediringa n'ebyemisolo n'ensuubula, n'ediringa n'ebyobufuzi. Mubuli ebintu byediringa nabyo, n'ediringa n'embeera z'abantu. Nekola amateeka. Mtu teyo omuntu wa senior six. Amanyi ki kwebi? Ochitekede. Kakati, parliament, omuntu anakole teka, ateka okubanga alina academics. Eh? Nenga ineo nechi nduwe chiranga, inane wisdom. The wisdom. The ability to deduce knowledge. Omuwana wa senior six amanyi ki kwe? Okitegedde? Tebamuwa talina senior six. University. University. Tuli fena? Egaana okusomesa abantu diguli zaayo nga tebalina senior six. Oba bannange kye musobola okukitegeera mulabe obukyamu. E university egaana abantu okusomesa omuntu diguli yaayo bw'aba talina senior six. Ekimu omuseribidde mu ddeyo mukirowooze ku kikyamu. Kubanga university eteeka okuba ng'efa nnyo ku ngeri gy'otegeera n'engeri gy'olowooza. University wekola bwe. Eh. Eba misplaced. Tetukana na bukyamu bwawa. Anti nayo nkyamu.
Kwa hii university teko kama nti oyagala kusoma ki? Oyagala kusoma mateeka. Jangu tugende mu kibiina kya mateeka. Mm. Jangu tugende mu kibiina kya mateeka. Lecture number 1. Uyogera ki ku mateeka lwacho oyagala okugasoma? Gendo tuwandikire ensonga lwacho oyagala okusoma mateeka. Tuwandikire olupapula. Olutu nyonyo lwacho yagala okusoma amateeka ya lwacho ino gasoma. Tulifena. Olupapula olwo university kwete okusinziira okukusomesa amateeka. Naye bwemala okukusomesa oteeka okutukolerayo ekintu etteeka. Toteekwa okutukolera bibuuzo. Toyinza kola bibuuzo okuva mu nursery mpaka ku senior 6 ne ku university n'okola ebibuuzo. Ku university toteekwa kuddamu bibuuzo, oteekwa kubuuza bibuuzo oba n'oyanukula ekibuuzo ekiri mu field se kyale kikyala. Temukiyita research. Kakati buli diguri yonna ya university eteekwa okuba ne research. Diguri etalina research eteekwa kujja eno mu high school. Oba olwo omuntu ategere kye ngamba. University yonna bwe erina diguri ng'abantu tebakola research ograduating. Eryo somo liteekwa kujja eno mu high school. Ku university abantu bagendayo nga balabye problem mu community ne bagenda ku university. Kati gwoze ku university olabye problem ki mu community. Mwana mingi tuli abakyamu. Kati omuntu atalaba problem mu community nga agenda ku university twagala je asolvinge problem gy'atalaba. In fact Musumba, ekibuuzo ekitufu ku bantu abavudde ku university si wasoma ki? Wasoma kugonjoola kizibu ki? Si. Ye university. Bano balekichala aboku university bateeka okubanga bo mulimu gwabwe kugezesa kulaba bo omuntu ekizibu yakitegedde. Abasajja banneetoolooza nga ndifendinga thesis yange eya diguri yange. Omusajja yangamba bwambale yangamba nti Pastor Isaiah problemu sinnagiraba naye gwe wagirabye gindage. Problem statement. Bwambale yangamba ze problemu sigiraba naye gwe wagirabye gindage ne tulemagane bwambale nantwala ku board. Nangamba nti nze namugaye nti problem sigirabu ze instructor we naye mwe ba professor bannange bwe munaamugira byagenda kuyita ne banteeka mu kaguli nyinyonyole problem. Tuli fenna ba professor basatu abeegatta ku bwambale bana ne bagamba nti tetunnaba kugira ba bulungi ddayo ginoonye. University ogiwulira ekika kya diguri okiwulidde ekyo. Kaka n'obawode diguri mbu yazzeemu ebibuuzo. Diguri. Obukyamu bwaffe. Naye sisitimu eno nayo. Owa nursery addamu bibuuzo. Owa primary addamu university. Tuli bakyamu. Kati ate ne betulinamu essuubi bavudde ku university abagenda okutuyamba nabo bwe batyo balimu obwo obukyamu. Eka twagala ekonomi eterere. Twagala ebyamadini biterere. Twagala ebyokusoma biterere. Twagala ebyensi byenfuzi biterere. Ng'ani abitereeza? Ng'ani oyo abitereeza? So n'olwekyo bassebo ne bannyabo. Njagadde mutegeere. Nti oteekwa buteekwa okuva n'olwaleero okutegeera nti ndi mukyamu. Bw'omala okutegeera nti ndi mukyamu kigenda kuyamba okubeera mu nsi enkyamu ne banno abakyamu. Kakati bw'onoomala okutegeera obukyamu bwo
ogenda kutandika okwegendereza mu Kampala kasita bagamba nti eno one way ompuliriza one way kitegeeza nti oluguudo olwo luyina ebidduka biva ku saidi eja emu naye ku bw'oba osala oluguudo lw'e Kampala bagaye muno one way njagala otunule wombi lwa nsonga banno bakyamu tunula wombi tunula neno etava kidduka lwa nsonga waliyo munno omukyamu ye atavuga wanuwe okitegedde ngebitala biraga nti red kibiyimiriza emmotoka gwetunulayo sayidi zonna ne muziri eziyimiridde gwetunulayo sizokka nemabeganayonaye ngaokola ki ng'otunulayo mwemuli bavuzi ba motoka mwali mwegendereza ku saikoloji ali ku mmotoka mwali mwegendereza nti abasajja abaakola emmotoka tebasinziira ku butuufu basinziira ku bukyamu bw'abantu leka mbabuulira ebintu biri ku motoka emmotoka zemuvuga emmotoka eyina endabirwamu ssatu zine ebbiri zenjuyi tuli fena nene yawa ezimu ziba na nyawo bataano eya driver ebeera neyo enene nebeeramu n'akatono akagaziya kati eno ku saidi ya passenger ku bonnet weekoma obeera yakalabirwamu na zino ebbiri nene yawo akola emmotoka agenderera ki akugamba ki gw'olina amaaso ameka gakugamba ovunanyizibwa ku ndabirwamu zonna oba ovunanyizibwa kwemu yokka zonna n'awatali ndabirwamu mu maaso wano avuga emotoka akugamba ki akugamba nti okuva lw'otudde mwene emmotoka tuli fenna bino byonna byonna obivunaanyizibwako kati eyakola emmotoka akugamba nti tovuga mmotoka yo mukwano gwange alina PhD mu psychology yatugamba bagenda mu America ne bagenda mu kampuni yakola amamotoka kampuni yakola amamotoka erina kubeera ne department esinga obunene nga yaba engineers ne bagenda otuuka mu America nga department y'emmotoka ezo ekitongole ekisingamu obunene kyaba psychologist era be basinga okufuna ssente okusinga ba engineer omanyi lwaki yinginiya akola mukozi kino ekintu kyonna kyonna kibone ne yinginiya byonna nabikola emmotoka esimbule naye okuvuga emmotoka twetaagayo omuntu ategeera obukyamu bw'endowooza z'abantu eno emmotoka esobole okutuuka gyeraga ekyo kiwulidde ekyo mu steering mulimu ekipiira ekipika eki eyabaga mwekiri ekyo yakola kyaki ku ntebe kw'otudde kuliko olukoba ekyo yakola kyaki lwaki bw'otula mmotoka z'olwaleero n'otasiba lukoba akadeka kuba mpaka lwaki yateekamu akadde omuntu lwaki yateekamu akadde lwaki emmotoka ezimu tezisimbula ng'olukoba tolusibi bukyamu bwawa kubanga akumanyi agituddemu muki kati omusajja yakola emmotoka bwezityo zino yakolera mukyamu kati njagala kubuuza ekibuuzo wateekateeka obulamu bwo ng'emmotoka eyo ennyumba yo wagiteekerateekera abantu abakyamu kwegamba tivi wo wagiteeka mutabani wadduka atambula mu ddiiro tasobola kugijja yo era tasobola mugwira ennyumba yo wagiteekerateekera abantu abakyamu oba wagiteekerateekera abatali bakyamu omanyi mwewo mwe temuli bakyamu kati awo otegerekeza bulungi obukyamu bwaffe bwe tutaayige kubukkiriza tetujja kuyiga kubukoleramu na kububeeramu
mungeri etajia kutuonya. Mwalilo katonda ya gade tutegirenti tulibachamu. Tukirizobu chamu wafu. Tuwete kire tekire ukubela mungu chamu. Naba chamu. Kama hewa zimu. Amen.